Bannange Kiddu. Katobadde lwaki tonga nti no gwagina. Nga nze njiri. Naye manyi maama wabadde atidde. Badde mulaba. Kyokka taata nvumye. Akuvumye nnyo. Nze n'omutima gwadde tegundiimu. Sorry. Naye kale olina empisa embi. Sorry. Nange. Kyokka mulabe. Nalu. Kasuwa kafi. Nze mpa ensuwa yange ngende. Siya. Ogitwale butwazi bwotyo. Gye nnonye. Nga tetutwalidde mu mazzi. Ngenda teekamu amazzi. Anti tugendagenda ku luzzi tukima amazzi. Tugenda ffenna. Nkwetikireko njireete. Newe nawe ofaanana bulala. Engatto zo ziruwa? Ng'omanye ekibadde wano. Kiki? Ate olina empisa embi. Kiddu olina empisa embi. Nakoze eki? Kiddu olina abawala bameka? Abawala bameka? Ku kyalo kuno olina abawala bameka? Nina abawala nga basatu. Bonna ng'obaagala? Nedda. Kati bonna basatu baali? Bemmanyi naye nga nsinga kwagala ggwe. Bali abalala? Asooka y'ono wano weewati. Owokubiri y'ono, owokusatu y'ono. Bonna bali mu ggw'omu. Bonna bali mu nze? Era kyokulaba nti abamu bampita mwenzi. Siri mwenzi. Nze nsinga kwagala ggwe. Waliwo ekitali kituufu. Kati Atu omwagaza ati? Atu? Omanyi bwankubye? Akukubye? Nze n'omubiri gwonna gunnuma aluma gwonna laba bwenfaana n'engatto zange azitutte simanyi nawe ziri. Ate oyo omwana oyo akakaana kalwanyi. Akakaana kalwanyi. Bankubye bana ne muganda we ne bansotta awo wansi. Kandabe jangu tuulako wano nkunyige ku kigere. Tuulako awo nkunyige ku kigere. Iraba n'oyo omwana oba lwaki talina mpisa. Bankubye kubye nze nanze nalaba okugulu. Sorry. Nze mbuulira olina abawala bameka? Nkugambye nina abawala basatu naye bonna bali mu ggw'omu. Omu y'ono. Nti ne bwe nkulabako kano kokka akawaggulu mbeera. Atu abadde bano nga yeewaana nga balina zaawedde buli kimu akimanyi. Oyo omwana nze simumanyi namusaba ku luzzi ne mutikkako ye nanneesibako mbuno ndi bbaawe. Ndi muzenze nziba bbaawe. Era mbuulira nkwesonyiwa. Oyo Atu ne waabeera wano naawe ng'oli wano era nnondawo ggwe. Tujja kujjawo ffenna olondewo gw'oyagala. Babiri ngenda kulondawo ggwe. Oyo omwana Atu nga yeesibako ku banne. Beekobanya abantu zaawedde Atu n'oli muganda we mukulu we. Ate oyo zaawedde alina empisa embi. Oyo omwana muwala wa chairman naye alinga atali muwala wa chairman. Tamanyi mateeka. Bankubye ne bansoterayo n'ensuwa n'enjeerabira nawo. Sorry. Oba weebakemu. Oba tusooke twebakemu tulyoke tugende. Tusooke twebakemu naawe. Sorry laba bino byonna n'obuwuka bulake bwe bukulumye. Kiddu taata agenda kunkuba ngende ndeeta amazzi. Nze ngenda kuleetera amazzi. Anti nduddeyo. Ate oluddeyo biki? Maama agenze eri kunoonya nsuwa. N'ensuwa nze njizudde. Anti kati agenda kujja akome wano neno nga sinaba. Tewali ebyo tobyeraliikirira naawe. Siya. Olaba nazudde ensuwa n'amazzi nyiza okwati tugenda tuka ku luzzi. Nina amazzi tuyiwemu muno amazzi tugende paka waka. Kati tugende tuyiwemu amazzi. Tugenda kuyiwamu amazzi. Tugende naawe Soko omulemu. Nze saagala kuwummula. Naalu naawe wena n'otuya soko omulemu. Omanyi we nnoonyeza ensuwa eri yonna. Kati yiino. Tugende. Kati yiino ate olabye bibiri. Olabye ensuwa yo n'olabirako n'ensuwa yo. Simanyi we ngenda kujja nsuwa ya musajja bannaye badde. Taatawo mukambwe. Maama we simutya. Simutya oyo mukazi. Nga weekwese engazi. Nedda. Badde saagala ndabe katelooza twandifunyemu akadde ne tunyumyamu bwe tuti. Ate oba tomutya. Banaye maama. Nze nnyonyogerera. Kyogamba kunyonyogera. Ebigere nze tebinyonyogera. Kale naawe nyonyogeramu. Kyogamba bikunyonyogera. Nze ebinyonyogera byange bikyanyonyogera naawe nyonyogeramu. Maama bibadde bitandise. Kiddu ngenda. Kime bulungi amazzi naawe. Ngenda mpa ensuwa yange. Kwebakamu Sha. Webakemu. Webake nga nkulinzeeko. Saagala kuwebaka. Nze mbadde nsinga kwagala ggwe oba w'omulamu. Saagala kuwummula. Lwaki? Agwe wummula. Twewummuze. Kale tuwummule babiri dakiika emu. Tuva kulwanagana n'okunoonya ensuwa. Kiddu nkumanyi. Tuva nnwanya n'ensuwa eyo. Nagironze wali n'ensooka n'entooka n'engenda nayo nga sagamba ndabe nayo bayinza olowooza ngibbye. Kati ne mbonabona mpulira nkooye twebakemu. Ate naawe dakiika emu. Emu. Nze tondwisaayo eno. Eddakiika egi nga tuwummuddemu. Nze maama ali eri anninze ne taata. Maama tugenda kugendayo. Nze ngenda kutwalirako n'amazzi ngenda kwetikkirako. Kiddu eddakiika emu. Emu. Nze ate omumanyi.
nali nsuseko eddakiika emu tuwummule kati soka wansi nze sijja kusobola Kiddu eddakiika emu nanti newebake bulungi Kiddu mwana musota olaba gye naggambye Kiddu ensuwa genda oginone Kiddu gyeyo ensuwa Suwa y'abaami sisobola oyogala omusota gunnume ate mwabakazi emisota tegibaluma ani yagamba nze Kiddu wangamba olina amaanyi wano bulijjo weeyitawo amaanyi oli kamenyi osimanya gwe osinga ku baana bano abasitula obuzito bulijjo tomumanyi genda ogijjeyo lindako abakazi genda ogyeyo ensuwa ngenda kugijjayo topapa opapira kyokka omusota ngamba gwe ogende mpola ogamba nze kandeyo negenda naawe gwe kamenyo wakuno wangamba gwe kamenyo ositula obuzito olina amaanyi genda ogyeyo ngenda gujjayo genda naawe yanguwa nze bagenda lindako kola boti abakazi emisota gibaluma mangu gibatya genda obuki mpola nsindika mpola kwasa ensuwa oveeyo kwata nsuwa oveeyo gwe tokufaako sirikako sirikako ntera okuyingira munda naawe gwosobola kugufuna genda ogire buti bino tobijjako nebwogugoba bugobi nebwogugoba gugobe bugobi oganya okunyambako nkuyambeko oganya okunyambako kangukube ngenda kuguba gugenda kuwukirana Kiddu gukube kati bebe nalu kati sirika katono ate Kiddu gwe ne kati baziba gwe oli musajja kiggwe ondeza nenkuba omusota kale siddamu nenkulaba ewaffe mbongoze ku neeringizisa gwe